omusirikali Frank Nyakairo yakola okunoonyereza okulondola n'okwata abalukolo kwe olw'okuwamba okukanda ensimbi n'okutta Susan Magala awadde obujulizi mu kkooti ng'ono abadde ng'anyumya firimo Nyakairo annyonnyodde ebifo abakanda ensimbi gye basinziranga okuli n'akawuka kavule mutundu w'ekitebi Bulange Mmengo Nabbingo ne Nakirebe ku nsalo ya Nakirebe ne bayabalagira John Magala kitaawe w'omugenzi okebera essimu wansi w'ekipande kyaweroka mutuma okota yamulagira yoka yabakozesa. So when he reached the point where the ransom seeker told him to put the money and pick a phone, bola byokwenda bakebiranga yali akanda ensimbi bwe yali ne balaba nga mu kiseera ekyo yali ensangi wabula nayo emisanyu tatawamagala okutambula nabyokwerinda bw'atyo namulagira ddeyo okutuusa enkeera amulagirire gy'abatwala ensimbi ze bamusaba. Every move they used to buy four handset and four lines, for us we would know one which was in contact with the family. Bano bamulagira enkeera mu budde bw'amalaga ekyemisana akwate ebombololi nga bakolera okunoonyereza nga yali akuba amasimu yalina akulabye mu kiwuunya bwe yatuuka ematuga titamulagira okudda ku kikuba ekidde wakiso ng'abatambuza mifo bingi okulina endege kanaaba n'ebirala ategeeza nti Yusuf Lubuga ng'akwatibwa ku muzikiti ogwa usaafi wa lutalo lw'amaanyi nga n'omu ku basirikale baalinabo yatemebwako omukono n'okutuukirako ddala ategeeza nti bangi ku basiraamu ku muzikiti ono bagira amajambi y'okutematema ab'ebyokwerinda. Then others started shouting Allah Akbar, brandishing pangas inside the mosque. Agasse kondi polisi akwesa nti yagasse okuwaliriza abasiraamu bano okufuluma ng'oluvannyuma polisi yakizuula nga muzikiti mwalimu ekinya mwe baakwekanga amajambiya. That because of tear gas and water they came out and eventually when we stormed they had an underground tunnel. Bategeeza nga Yusuf watapata wanya era n'ababuulira omupango namukwamba Susan Magala nga bonna omu bali kumi n'omu nga balinako ne dokita ababiri Yakubu ne Lugulu bebadduka ne beekweka mu kibira katusi nga n'okutuusa kati bakyabanoonya. The team tried to comb the forest up to the lake they could not find them. Agambye kkooti nga bano ne bakozesanga emmotoka ya nakandi okuwamba n'okutambuza muno gwa Susan Magala ng'ennakuabirizi baamala ne Magala beekolamu omulimu nga nakandi ne bane bakola okutema engalo za Susan Magala era nenyola buli omu ekitundu kye yazannya. Even on cutting of the fingers was done by Hajara, Abubakari, Musa Abbas, because Musa Abbas is a medical assistant, is the one who was even treating the wounds. Mbalaba wadde obujulizi bwe batuuze b'endege kanaaba okuliraana abateekebwa ensimbi okubadde Jane Makumi ne Wasasegawa bano bannyonnyodde kkooti baalaba ne bategeeza nti waliwo omukyali yali tasuula ensimbi mu kituli kino era nga balaba waliwo yazigyawo ng'ono ekiwulya Beka omuwabiro ow'okutaano. Nali njoza ngoye ne ndaba omukyala ng'akutte ebbaaga ng'ali ku ssimu kati oluvannyuma ennyo n'ateeka bbaga wansi n'essimu n'atambula n'adda gy'avudde. Bamaga bisinga jama mukyala ami nakwata bbaga nakwata n'essimu n'atambula ng'akwata ki oluguudo lidda mu zanka. Omulamuzi omusaago ongezeyo okutuusa olunaku olw'ekya ku saa mukaaga n'ekitundu. Josephine Osenisenfuma yakusakidde Gulu Nkulaakwedde TV.